Abasiraamu nga bakyagenda mu maaso n'okukuza yidi aduha bo abasuubuzi mu kibuga Kampala bagiye kokodde olw'okubulwa abaguzi omumbejja ndawula Anifa ng'ono omusuubuzi mu kibuga Kampala agamba nti abasuubuzi obutajjumbirwa bitundibwa babadde bakyalina amabanja g'ebisale by'amasomero yidi eno okutwaliza ewamu teyabadde nnungi abaguzi baabadde batono naye nga tuteebereza okuba nti kyavudde mu kubeera nti abazadde osanga bali ku fiizi w'abaana nga bwe bagenda okubeera nti bamalirizayo kuba bidi esooka ebadde etuuse baaguza naye engula yabadde tesanyusa bulungi. Anifa agamba newankubadde ssente zibula naye afalaasidde bakyala banne okukola kubanga guno omulembe si gwa kuleera ngalo. Abataagala kukola naddala abakyala, abakyala guno omulembe gwa kukola si gwa ssaba, tulina okukola ate n'okusaba nakwo tekunyuma. Omuntu anyuma nnyo ng'alina ssente ze mu nsawo ye, bwa obeera n'essente z'omu nsawo ye buli omu akuwa ekitiibwa kyo. Ate bo abasuubuzi abalala omuli Vincent Kalule kino akitadde ku miwendo gy'ebintu egiri waggulu n'awanjagira ebitongole biwooza by'omusolo wamu ne gavumenti okubaako ne kye bakola. Yidi eno okutwaliza awamu teyabadde nnungi era nga bwe tukimanyi nti eno yidi yaduha teba ya mulembe nnyo okusingaako eri erimu ekisiibo kale n'olwekyo abakozi baabadde batuukira n'embeera y'ebyenfuna ennaku zino eri wansi nnyo kale awo obuzibu bwe twabafunidde nga twafunye baguzi bamala ssente jasi twafunyeeku bwakulyako buli kufiisa bwiti naye nga tusaba gavumenti okubanga bakikanya ku misolo. Emisolo gino girabika giremesa abantu bagula. Oyagala okutunda ekintu kasitoma bajja tubafuna nga baagala okugula ekintu layisi so ng'ate ebintu baabirinyisa emiwendo biri waggulu. Kisinziira nti kigambibwa nti embeera ya kusala bisolo abantu tebagula ngoye tebabadde bangi nnyo babadde batini mpolampola nga bamanyi okwata ono n'okwata ono n'ofunayo kyoku. Ku ludda lw'ebyentambula nabo yidi teyabanyumidde olw'ensonga zino ze bannyonnyola. Ennaku zino akalubye nnyo kubanga olwajjo twabadde mu yidi ey'okutta ebisolo naye tetulina na musabaze ono gwe twatuteeko mu kyalo siteji yaffe etwala abantu. We twogerera nga baddu ba Allah mu masinzizo bakyagenda maaso n'okujaguza ebya Eid Adduha okwetooloola ensi. Tone Mayanja ne Nansubuga Shakira Palisi, Deuta TV, Amasukkulumu.